kwanizanyo programu sebi echo chino chowai na kuzumezili kumi umezi kwa agusto mwaka bili habili nze mwaze swamala wakutu sako echo chino chowai lega atela anga ulijo banji nyo wazibu kwanize vifo mwaka bili habili okuongele okula geiria nino kakasawa na Uganda antibasobora era abenja ulo ne watani kwa kujayo mpapula no kuongela okuongela ibigambo wabenja ulo okakasa ancho ukule mbeze uwencha uwa Uganda yencha ntibabu sobora wasingia dana no abavubuka kabu chalubanga wa mindi balagide dala nti omwaka guno ogwaka lubiri abiri mugumu biri abiri mugumu baina ekinjawo kibagenda okuteekawo Robert Chagwani Sentamu wa Bobi Wine buchanga jambu ya byafuzi bya Uganda the political arena has been totally different sako ne wave ya people power our power okuchusa ebyafuzi bya Uganda banabyafuzi banji sako na ne banabitone bavayo okuongera okulaga eryanyi nti nabo basobola okukiikirira bana Uganda ne bannamateeka ne bongera okwekkirizaamu era mu bano mwe muli n'omubaka omukyala oba ku kifo abagala ekyobaka omukyala kakati abakyala bangi nnyo abeegwanyiza ekifo ekyo ekya Woman MP Kampala District nga ku bano kwe kuli munnamateeka ali ow'ekisinde ekya People Power Shamim Malende Olaero yu njagala okutula naye tuongera okutegeera biki byakiikirira mu ndowooza z'ebyobufuzi I mean ideas sako n'ensonga zaagenda okubeera nga akiikirira oba byagenda okukolera bannakampala ng'ombaka omukyala Dr. Stella Nyanzi twatula naye ne tuwulira ebibye n'olaero njagadde nga sinaleeta ya massive debate okuleeta abantu bonna nga bali fully nominated mu ebiina byabwe ebyobufuzi njagala tusooke tuwulirize omu ku omu ensonga ya kuwuliriza so sikuwulira then massive debate ijja kubeera ng'ejja mu studios Shamim Malende munnamateeka yatudde dda era njagala sooka balamuseeko tugende mu maaso okwaniriza nnyo kaaso kale ssebo mwena abatulaba ku Delta TV n'abatugoberera njagala kutwala mukisa kuba namusaako ti emirembe gya Katonda gibeere gye muli mwenna abafunye ebizibu eby'enjawulo tubasaasirako n'abafiiriddwa tugamba nti eri Katonda gye twava ate era gye tugenda okudda naye ate era n'abafunyemu essanyu nabo twagala okubagamba nti byonna mubeere nga mwekwasa Katonda era mubeere nga mujaguza mu ngeri eyo buvunaanyizibwa ozi amanya n'eddoboozi nze Shamim Malende nga nze omu ku bakyala abeesodde okubanga abavuganya ku kifo ky'omubaka omukyala owa Kampala District 2021 era nga nsinziira ddala mu kampi ya People Power Movement oba mu kibiina ekiyitibwa National Unity Platform nga akabonero kaffe kagenda kuba kamanvuuli ku ssaawa eri ey'okulonda ate era ndi munnamateeka w'omubaka Kyagulanyi Sentamu abangi gwe mumanyi nga Bobi Wine ndi munnamateeka wa People Power era nga nze Deputy Head of Legal mu People Power Movement oba mu National Unity Platform ate era nga nkiikirira ndi munnamateeka akiikirira abantu abanyigirizibwa ku mitendera egy'enjawulo ne mu nsonga ezitali za byabufuzi era nga n'emabega awo mbaddeko n'emisango gy'enkwasaganya egy'abasuubuzi n'abatunda bano abantu baffe abatundira ku nguudo abayita ba street vendors and hawkers so ensonga ezo zonna nzikwasaganyiza bulungi ate era nga nkolera ku Malende and Kampala Advocates e Kampala mpozi era kikulu nnyo okubuulira abatulaba nti mu nsonga z'amateeka nakuguka ne nfuna license enzikiriza okufuuka Commissioner of Oaths oba akakasa ebirayiro ebikoleddwa mu Uganda wamu n'okubeera Notary Public akakasa ebyo ebikolebwa nga bikozesebwa ebweru wa Uganda ndi muwala wa Alhaj Jamal Ahmed Sebuta Malende e Kawempe awo era nga nva mu mutuba gwa Sekalala e Nakawuka mu ssiga lya Mugula Entebbe n'eddira Mamba ndi muzzukulu wa Gabunga ono kye kiba kitegeeza Malende yes so ensonga eyo etegerekesa bulungi mpozi nzikiriza mu introduction yange njogereko ne bannakampala okubasaasira wamu ne bannayuganda ab'enjawulo ebizibu bingi bye bayitamu mu kiseera kino olw'embeera eyajja olwedde badde tunyigiriza naye ate covid bwe yajja emirimu gyayongera ddala okufa ebintu byonna biri wansi rent ensonga ya rent yeganiddeyo ne ba landlords nabo bagamba naffe tetulina buddukiro kwegaa buli omu ali mu ki buli omu ali mu buzibu naye tubagamba nti
ensongezo zonna tuyimira wamu namwe fenga People Power Movement nga National Unity Platform ngombaka Kyagulanyi Ssentamu nange Shami Malende nga ateeseteese okubakiikira mu 2021 tuyimiridde wamu namwe era enkiiko ez'enjawulo tuzituula okulaba nga tutereeza ensongezo ate leka mbajjukize nti National Unity Platform forms zaffe gye ziri abantu membership cards zikyagenda maaso okubeera nga ziweebwayo abavubuka bangi n'abantu bangi bettanidde okubeera nga bajjayo kadzi ezo so tubagamba nti mugende maaso munone kadzi zammwe kaso tukumanyidde kakati mu tutuze tukumanyidde mu kubeera mu munnamateeka era okyali munnamateeka era tekinnakyuka lwaki toyongedde kuweereza bannakampala n'eggwanga lyo okuyita mu kifo ekyonyini ky'olumu ekyobwamateeka n'osalawo okujja mu byofuzi ebyokulondebwa kakati ekisookera ddala ensonga nyingi nnyo ezindeteddwa okwetaba ku kifo ekyo ekyokubeera nti nkulembera bannakampala 2021 ku kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala disu naye ng'okusingira ddala ekisingidde ddala okunsikiriza kwe kuba nti nzijidde mu mugendo wa revolution mu mugendo ogukenda okukola revolution egenda okukyusa obukulembeze buno buve bakulembeze bulijjo betubadde nga twesiga okubeera nga batuweereza oba mu bakulembeze abatusingako obukulu obukulembeze obudde mu generation yaffe so njagala kubeera part and parcel of abantu abaparticipatinga mu kukyusa status quo ey'ebintu nga webiri kati mu governance when it comes to issues of governance ensonga eyokubiri yeyokubeera nti nno olw'okuba nti ntukkiririzaamu nti National Unity Platform ne Papa Movement baina agenda si eyokulwana okulwanyira President Museveni oba okumukaayanyaako oba okumuvuma oba okubeera nti akangibwa wabula mission yabwe nnene ebuuka ebyo byonna ffe nga ba National Unity Platform Up Your Power yakubeera nga tujjako President Museveni so eyo mission mwezigidde so si mission ya gavumenti naffe tufuneko ku bifo wabula mission eyokulwana okulaba nga tujjako ani President Museveni nga tukozesezza engeri z'amateeka ezitali zakukola ki eyokugamba nti kujabuze ku kima bifo kanso omuntu ayinza okwebuuza nti kiyinza okuba tuyogera the contrary nti kumpi buli ali mu kisinde alaga nti alina ekifo kye yeegwanyiza ekyo si bwannakigwanyizi nti munoonya personal benefits beyond leadership buli ali mu kisinde buli ali mu National Unity Platform kyanoonya kakati abantu banjawulo bonna babeera n'ebigendererwa byabwe tetusobola kwogerera buli muntu kubanga tosobola kwogerera buli muntu nti ali ku direction nabo gyokola ki gyoliko naye nze kyenjogera nga nze ti leadership ya People Power Movement kwentuula ne National Unity Platform kwentuula ekigendererwa kyaffe ffe okwetaba mu elective politics ono 2021 ng'abakulembeze abapya ku sini abatabaddeeko mu active politics wa Uganda ono ekigendererwa kyaffe kyakujja kwenyigiramu kukyusa status quo nga tukozesa system empya ennyo endala ennyo mu byobufuzi n'okukyusa mindsets so ky'ova olaba tife tuzze n'enkuba mpya n'enkola yaffe empya ne system yaffe empya wewaawo nga bannaffe tubawa ekitiibwa era tuba respecting era tutambula nabo so kyengezaako kugamba nti eyo ye position era nange Shami Malende nga agenda okwesima kifo ky'omubaka omukyalo wa Kampala district ye mission yenkulu kaso mugenda kukyusa mutya status quo status quo of course tuyina already tugambye tuyita through non violent means kyekisookera ddala kwe kuba nti o exercising eddembe lyo ng'oyita mu kalulu kyekisookera ddala so bw'oba nga tusoose netulaalinga abantu okulaba nti exercising eddembe lyabwe ery'okulonda nze naawe tukimanyi nti abantu bangi emabegako ne wano wonna babaddenga tebakola ki tebaparticipatinga mu nsonga za byakulonda yes olw'ensonga nga baggwamu amaanyi so ffe kyetwasooka okukola ekisooka kwenkwekalejinga abantu balaga amaanyi gabwe agali mu kalulu oba bakabba oba tebakabba osooka n'exercising eddembe lyo mu kulonda kubanga tosobola kudifendinga kintu oba kulwanira kintu ky'otakoze toyinza kuyimuka kumakya n'ogamba nti banzi baakalulu nga wasigala mu nyumba ng'okoze ki senga miliyoni ze ziwerako bwe zito zisigala mu nyumba nga tezifuddeyo kulonda tewali ngeri gye bajja kweraalinga kuprotectinga kalulu ako kubanga babeera tebaakakuba so ekyo kyekisookera ddala munnakampala akulaba ayinza okwebuuza ekibuuzo ebizibu byabwe obitegeere era omuwa bukakafu kinki obitegeere ebizibu bye tubitegeere era ŋŋenda kukireeta mu maaso wali naye njagadde nkumalireyo ensonga enkulu endeese nga munnamateeka
kumanga ogambye ti okubera munna mateka lwachito sigade no sigala ngo weleza naye kuwe nsonge soka okuparticipate kama revolution nga generation yempya ekyuso obukulembeza tubeko neche tukola mugwanga lyaffe mu ngeri yempya naye kuganti ensonge yo kubiri enkulu kugaziya obuwerezo lede bwemba denkulu kati nga munna mateka wa chagula nyo nga munna mateka wa people power munna mateka arwanira abantu abanyigirizwa nkoze emisango mingi jiri over 300 nganzi njikola ku pro bono sabi pro bono gundi pro bono status ngate simi sasule choita free legal services so okujja mu parliament bili abini mugumu sigenda kumanti ndi mupya mwecho wabula nzizenga ziye kwanga nachira ba mu experience yange nga nkola amateeka nga mpolereza abantu bano ba victims of political persecution abakwatibwa nga bamba de nkofiire eno nga gyennyamba ddene babateeka emabega w'emitayimbwa abakwatibwa nga bamba de t-shirts ezirika ebifaana byakyagulanyi abakwatiddwa naawe nyini nowobeera gwawo nookeera bukezi ku makya n'okwata ono kabbaji ka people power n'okasabulungi ku suuti yeeyo n'otambula oyinza okwekanga nga bantu abamu toyiseewo just because you have that badge ebiseera ebisinga ojja kwekanga bayinza okuggyako kkooti yonna ne bagiconfiscatinga gwe babeera bakuyamire batakuteeka munda so abantu abafaanana bati victims of political persecution mbakozeeko out of my experience nekirabanga bw'obeera olina eddoboozi ery'amateeka oba omanyi amateeka era ogenda n'ogakola naye wetaaga ogattako eddoboozi ly'obukulembeze olumu okuprotectinga abantu bano eddoboozi yabwe okubeera nga lituuka wala nti nze njagenda mu courtroom olwaleero oba ku police ndabe nga system nyambye omuntu at that level naye nga eddoboozi neetaaga okweyongerayo okubeera ne political platform ndeke motion mu parliament ku nsonga ze ndabye nteeke mbeere nga nina platform ya parliament mbeere nga nina ne platform ya court kati mu nsonga ezifaanagana nga bwe zityo kiba kikakatako obukakasi oba kikakatako obukakasi okubeera nti nva mu comfortable space ya legal okubeera nga ngenda mu political space mbeere nga ngaziya obuweereza obwo ensonga endala era eryawo gye njagala okkuwa yeyokubeera nti nze nakola amateeka nga bansomeseza nga baŋŋambye nti amateeka gaba ga bwenkanya era g'okozesa okuwa abantu ki obwenkanya naye mu experience yange ne nkizuula nti amateeka olumu gaba tegamala naddala mu ggwanga owa mu biseera ebimu amateeka gasobola okuba nga weegali malungi naye system bw'eba nga si nnungi ng'emanipulatinga amateeka olumu amateeka gaba tegakula gagaana okukola oba gakola ewamu awalala nga tegakula ng'ekiri mu uganda olwaleero selective application of the law walo file eziriko order from above walo files ezitambula normally walo files ezitatambula bulungi olwa corruption walo files ezitambula obulungi nga tewabadde corruption so olwokuba nti kati amateeka tegakola mu ngeri yago nga bwe galina kukola gyegina emirembe gyonna gy'owulira kyaki bagimenye gyemirembe gy'owulira abangobye ku ttaka gyemirembe gy'owulira amateeka bagayisa lunaku mu parliament naye ebweru amaziga geyongera kukaba kiba kitegeezaki nti amateeka ne gaba nga malungi oba nga malungi gasobola okuba manipulated mu governance etakola ki etatereza justice system kakati toyinza kusigala mu comfort space nogamba nti nze ndi munnamateeka kankula amateeka nga bwona ogenda okusabira client wo bail bw'aba talina bukadde butaano tajja kufuluma bwana mu biseera ebimu bw'anaabeera police board ogenda ogimusabira bw'aba tajjayo 500 bakakadde tebajja mumufulumya tulina abantu baffe kati ngaffe wetuwolereza nga tebalina yadnakweyogera ku nsonga z'amateeka omuntu ayinza okubeera akkiriza ddala ekitufu ozitegeera tugendeko ku nsonga ezinyigiriza bannakampala specifically not in the legal side oba on the legal side naye okutunuulira divergent problems ebizibu eby'enjawulo bizibu byabo bitegeerera omu atrust kinti obitegeera ebizibu mbitegeera naye bwe tuba tuna addressing ebizibu byabannakampala n'abantu be tugenda okukiikirira bonna mu uganda tulina okusooka okuzimba leadership erina values because gwe nawoba otegere nti omutembeeyi ali ku street oba o street vendor oba wa transport wa boda gwe bakwatira boda ye ayina ekizibu ekyagala muyamba n'owakedi n'abasubuzi ku misolo olina okuba tulina okuzimba leadership eya values ye leadership olina okusooka providing leadership eya values ye leadership respecting integrity upholding values ne respect ekkiririza mu nkola y'amateeka ennuŋŋamu tolina kyoyinza kukola kuno ku nsi ne katonda bwe yali atutonda yalina ensonga lakyateekawo amateeka era fe tulina kukulaninga abasiraamu
bana feba ina Bible nebitabira lebitukuvwe byasuka waluwe songa lacho waluwa mateka nekatunda yakozesa ekigenderwa kya mateka you cannot downplay laws era bulwo downplay nga mateka systems onazo raba ezifa monseze enja amateka gabagabira tegakola oba system jaba akolerako ebira ya downplay nga mateka so toyina bwoyinza ku downplay nga mateka ngono providing a good system kumanga amateka gega gendo okukakanya omutukuba watiro gamugamenti ya doli munene nnyo ya doline mundu ya doli mugaga na ye oli ya doli omusibidde bwere tugena muwe dembere agenda afune bail amateka gagendo mukakanya naye bwono obato tunulide ku mateka respect yango okugawa ekitiibwa kiba kyaza omuntu ajja kola nga bwayagala kyobula ne katonda akugama nti wano toyitawo bwoyitawo obo transgressions na amateka agaffe bwe gatyo kakati chenjaka lo kugamba nga naye ababa na Kampala yes mparticipating amu leadership egenda okuzimba values tu leadership ejamu ekintu kyogamba nti ze shami mugamba ni MP Kampala nga deal weno bagamba nti aba China batudde ku banna Kampala abasubuzi aba na Uganda bagala kuyambibwa sijja kugamba nti ah oh, wano why kastanfu nyemu Banna Kampala mbatadde bali. Kibata values checho. Okimira ku values kwe kimira ku lwa abantu. Batatunulide nti nfunira wa echo checho sokera dala ngatuna nagena ku problems zaabwe. Then noja ku nsonga endale yokubiri. Oyina okutunulira leadership eri inclusive. Togenda kubola bola abantu because wofuka leader. Obena mukulembeze wa bonna abakulonze na batakulonze. Oyina mu abeni ari, oyina mu DP, oyina abataina bibina, oyina mu nabantu abali kubiyabwe, oyina mu banna dini, oyina mu abakulembeze benono. Abo nna bakulembeze so ngatonda bana kutandika bizibu byabwe you must understand that leadership is inclusive abantu bonna ogenda kubagasa kitegeeza ogenda kuba leader akunganya ekyo tukikola mu people power movement national platform tukunganya era ne tuleta era leadership yo eno kubanga reliable because ojja kubasuubiza olemo okutuukiriza nga bannaffe bangi bwe bakoze abantu baffe bano baagala okukyusa balina mindset enkyamu ku bannabyabufuzi era tukoze research wansi nga tugenda ku ground nga twagala kumanya before you tackle even the problems bichere bina byoyina okusoka okupresenti gedi muna Kampala wa muna Uganda akwesige nditoyogera bwogezi poko poko kukuwa kalulu bichi ebigendo base emirandira jejo emirandira jejo okuba nti nno abantu ogenda kuba consulting balina obukulembeze bwabwe obw'enjawulo balina ebizibu byabwe babimanyi olumuna okusinga ggwe ebimu tubitegeerako naye balina obukulembeze bwabwe omanyi ebizibu byabwe abakulembeza nga bamanyi n'engeri gye baagala ebintu byabisolovingibwemu ebimu babitambudde nako era meetings ezimu tukoze ki omuntu ayinza okwebuuza nti Shamim Malindo muwa trust ki nti gwe agwanidde okubakulembera ng'omubaka omukyalo wa Kampala anti ekisookera ddala nze ng'omubaka omukyalo wa Kampala ntambulira ku values eza people power movement oba nationality platform values ezo ziri mukaaga oba nga tano ziri under drifts discipline omukulembeze yenna okuba n'empisa ekyo kiri ki ne bw'obeera mulungi otya naye nga tolina mpisa abantu bagenda kukulema okusabika kubanga ojja kuyombagana n'abantu mukubagane bakusange ngaoli mukulembeze nga naawe olwanyi okulya ekikonde wekitasaanira olina okuba omukakamu obeere example leadership eya reliability abantu gye basobola okwesiga nti Shamim Malindo bw'aba ayingidde mundaawo ng'agenze mu ddiiro erimu abagagga ba Kampala nibaki agenda kukulembeza integrity ne values ze okulaba nti tatuyiwaayo ali ansareberife okusinga okuba ansareberi olubuto lwe n'ekibiina kye ekyebyobufuzi okitegeera olina okubeera nga ekyogereka kya inclusiveness ng'ogatta ekyo tukikola ne byanjogerako byonna biri mu practical inclusiveness tulivinga by example then olina okubeera nga integrity ekyokubeera n'ensa bannange okubeera n'ensa kikulu nnyo eri omukulembeze yenna kubanga n'abaana abato batulabirako waliwo kati olwaddewo wamala akutunda n'agamba negomba okubanga journalist ng'oyo nga buli kyokola akikopa ne bw'otambula ng'ogoma akola ki akikopa ne bw'otambula nga okola ki akikopa kakati ng'omukulembeze oba ofuuse inspiration to the rest so olina okuba n'ensa ekyo kiri very key of mu people power movement national platform ne mbakulembeza bonna abalungi abaagala enkulaakula n'ennungi so ekyo nakyo kikulu so ekintu ekirala ye fidelity kubanga kubeera nti oli wa kigambo kyo ne service delivery kwekuba nti solution oriented fe tugamba baze Shamim Malindo people power movement ne national platform fe politics waffe gwe tuleese ali unusual naye ng'ate agoberera amateeka tetugenda kukola politics singa abantu bamumanyidde kubanga eyo system 7 yagimanyira ne regime ye tugamba nti ali unusual kipya kikyemuleeta
enkola yaffe ekisoka tukosa covert style nti ebintu byaffe tubiteeka mu lujude bannanga olwaleero kakati tupulaninga okuwandisa national inter platform lerere tuleta result kakati bano nebakulwanagana ne result oluvannyuma kibaita damage control kafaire tumaze okukola okitegedde bwe tatuleta paper movement twasooka kulangira nebana tujja kuleta paper movement naye twalaba nti obuvunaanyizibwa bwa uganda okugatta bannayuganda kunanga bali wamu twetaaga ekyo so omubaka ayina okubanga a representing ekintu ekiri broader ekitali just kuye yeka n'akakafo aka parliament nga ali broader nti ensonga muzitunuulira mwenna nga timothy people tusitandika kukino ku lw'abantu baffe bonna yes ensonga eyo weri tuli solution oriented tukaendeza ku bigambo ne tukola nnyo yenjawulo endala gye nnina era nze ebyange biriko obujulizi era nolwa njagala kukulisaayo Moses Boy n'abalala mwenda olwali tusobodde okuregistaringa success kubanga omusango gwabwe gugobeddwa kkooti y'e Makindye baakwatibwa nga bashootinga vidiyo nga kuliko abaana bambadde obukoofiira obumyufu nga bazina ne bagamba nti bakoze ki ne babateeka mu kkomera naye tusobodde okukola ki okufuna success kyetugamba kiri kiti nti ndi solution oriented action oriented less words more action ffe twakola research wansi ne tukizuula nti bannayuganda ne bannakampala baakoowa ebigambo era bali used structures baagala structures mu kampala ozirina era oyimya ku grounds kinoogamba nti dala kituufu akalubiri abiri mugumu under national unity platform kada oba card oba flag dala kituufu nti osobola okukawangula kati kino bakiyita people power maanyi g'abantu akalulu bantu bwe bakadetermininga okukakuwa okukakuuma n'okukatuusa ku level eba organization bw'oba oyina power abantu organization eba nnyangu era e organization tugikozeeko era weeri nze nga candidate wa Women MP Kampala District ne party ya National Unity Platform ne ba power movement ng'ekisinde wonna tulina structures era wonna tukola naye nga bwe nkugambye nti system yaffe unfortunate oba fortunate eri covert bino ebyokulosa tugenda kujjawo tutandika okulangira nti abagenda okukuma akalulu mu division bweti baba lino nono agenda okukuma akalulu nono tetugenda kukikola kati kubanga system tugirabye emiwaatu ono waayitira ne banne ne babeera nga bagipenetratinga era tukimanyi bulungi buli dakika tuba tusengejja abantu okulaba nga tukuma ki tufuna ekintu ekiramu so ensonga y'okukuma akalulu ne structures eyo tali mu question bannayuganda besuzenya akalulu ka 2021 baagala kulonda enkyukakyuka baagala balonde people power kubanga bo bwe balaba people power bamanyi kyagulanyi bwe bamanyi kyagulanyi bamanyi national unity platform kati bwe n'obabuli ebintu 10 bannayuganda baategedde kyagulanyi baategedde people power baategedde manvuuli simbo tekitegeeza nti tuli bubi ne bannaffe tuli bulungi nabo era nga bwe wakiwulira tulina kituyita people power ki alliance ekya toks ekigenda mu maaso tugezaako okulaba ensonga ezino zigenda kukwatibwa zitya okusobola okubeera nga ffenna bwe tuba tusazeo okutambulira ku boodi wamu tutambudde mu ngeri etabuzebuze bannayuganda era national unity platform nga bwogiraba nti manvuuli eyo nga simbo kuleetebwa butabuzaabuza bannayuganda na bannakampala omuntu agamba nti bwe tunaaba tunonda tunaatiikinga ki kyetunamanyirako nti guno gwe mugendo gw'enkyukakyuka simbo weeto neekola ki nejja naye nga wekugambye nti issues ezo weezirya wonna toks zikyagenda mu maaso n'ebisigadde wanaabeerawo embeera yonna ejja kubeera ng'ekola kibulembezebwakikaki bwoleeta nga Shamim Malende singa bannakampala bakwesiga ng'omubaka omukyala bukulembeze bwa kikaki okwawukana ku buzze bubeerawo ekisookeraofise y'obubaka omukyala owa disitulikiti eya Kampala ekisookera ddala obukulembeze obusookerwako ye accessibility nti abantu tukoze risaaki wansi nga bagamba nti ababaka kasita tumala okubalonda tetuddamu kubalaba okitegedde so ensonga esooka ey'enjawulo ye access nti omubaka waabwe nga webabadde bali naye nga bakola naye emirimu naawoza emisango gyabwe n'akola n'ebintu ebirala n'ababeeramu mu katale ne wansi eyo nambasuubuzi ne mubafuzi ba boda agenda kuba nga bamulinako access nga balina we bamujja
mu terms of office, mu WhatsApp groups, mu personal numbers, ezombaka, eza PA, neza basigadde. Nga ina nina kuzabera mu office namanya ati lero mwachi, mwali. Era access ayo, kwe kuli okubera tulina program, egena okubanga tunyonyola banna Kampala ne banna Uganda. Nti lero, okusinziira ku eno week, eno motion yeze mu parliament. Eno motion yeze mu parliament, tubadde tujiteesaako bwetu, twagala kufuna birowoozo byamwe. Gundi ye yagirese, mujogera koji, tufune kye tuzzaayo. Ekikulu mu parliament ya bbiri abiri mugumu si kulwanagana. Wabula kuweereza. Engeri gy'ofunamu service delivery, gy'ofunamu result eri abantu ky'ekikulu. Abantu bakooye okulwana ne batafunamu. So, kiringa kugamba nti ngenda kutambula mu bantu. Sigenda kutambula nti njagala polisi enkwate mpanike kabangali. Nkola amawulire. Ekigendo kyange nti njagala ntuka ku mukyalo oyo asembayo wansi eri mu Katanga. Ategeere ntegeere ebizibu bye nsobole okumanya nti ngenda mu handolinga bwenti nga bwe mbadde ekikulu seetagisa kwerabisa kubanga njagala kufuna view njagala kufuna ki I'm not buying cheap popularity so echo tukirina era emu ku nsonga zetukola ki zetukolako so ekikulu ye service delivery tutuusizza tutya obuweereza eri abantu so ensonga ye accessibility yemu ku nsonga enkulu ensonga endala kwe kukiikirira abantu abali oppressed okugaziya obuweereza bwabwe. Bina byokulembera ebyokutereza Kampala okunyirira n'amataalo okwaka ebintu byakujja tubirekera road mayor na kesi ne council naffe nga tuteekayo kye tuteekeddwa naye obuvunaanyizibwa bwaffe obusinga obukulu mu Kampala tulaba ekizibu ekisinga obunene abantu abanyigirizibwa bawawansa abataliiko mwasirizi nga working conditions mwe bakolera kye kizibu ekisookera ddala mu Kampala abantu bakaba maziga conditions mwe bakolera omuntu agamba ffe tetulina buzibu tusobola okusasula omusolo tetulina buzibu naye twagala tukole mu mbeera naffe eyagazange era gadde naffe tuli bannayuganda tuli bannakampala ojja nola bakategori z'abantu abakolera mu Kampala nobuuza needs z'abahawkers ne ba street vendors eziriwa needs street vendors ne bahawkers babakwata ne babateeka eruzira bwe bakukwata ku ssaawa ssatu oba ttaano mukaaga oba mu kkooti mwenda oba luzira etteeka mwe babakwatira teriri clear kubanga babakwata nti baba tradingira mu bifo ebikyamu nga tebalina license katutandikira awo katono nyo mu kitundu ekyokubi ekyalina nange Moses Wamala program esibiri ntulene munamateeka kati Shamim Malende wa Kisinde ate era nga kibiina National Unity Platform / People Power tukyatanya ku nsonga ez'enjawulo zagenda okubeera ng'akiikirira ababaka oba ku kifo ky'obaka omukyala owa Kampala wa district ya Kampala nyongera okukujukisa okujukiza gwayagala okubeera nga wenna omusajja omuw'enjawulo okubeera ng'otambula n'omulembe okubeera ow'enjawulo ojagenda kuba quick start designers ku DT wa ku kizimbe kya DT Room Street Room DT116 kujja okubeera ng'ofuna amasuuti ag'enjawulo ssaako n'okubeera nga oyambazibwa obulungi okubeera ng'ofuukira ddala omusajja eyeegomesa katugendeko mu bulango bwe tunaakomawo twongere mu maaso okuwayamuko ne Shamim Malende. Wow, sharing program is so dear. Ochai nange Moses Wamala bali ku mukutu gwa Facebook mbalaba over 300 comments. Mbeba izadde okubeera nga musaayo nnyo ebirowoozo ssaako n'omwoyo okubeera nga mulaba program eno n'okuweereza obubaka obw'enjawulo. Nyongera okujjukiza ng'omusajja omwambazi weetaaga ba official wear, ba office wear like me, ojja kubeera ogenda ku kizimbe DT aba quick designers kwe basangibwa Room Street, Room DT116 kujja okubeera nga owasanga okwefunira ku masuuti ssaako n'okubeera nga atera otambula n'omulembe. Mu studios nkyali ne Council Shamim Malende ono yeegwanyiza entebe y'obubaka omukyala mu district eya Kampala. Njagala tutuye ddala naye okwongera okutegeera oba ddala kituufu y'oyo agwanidde okubeera nga akiikirira Kampala district ng'omubaka omukyala. Council Shamim, njagala munnayuganda okwongera okutanya otubaze. Yes, okumukakasa. Musonga obadde ogwe tugende mukumulako nga onyonyola ngeri abantu gye bakwatibwamu ne batekebwa eruzira over kati kwadde example ya ba street vendors bana bakolera ku ngundo ne ba hawkers. Nti eteeka mwe babakwatira ujja kwegendereza nga olwedde babagamba nti baba tebalina license. Naye bwe batrayinga okugamba nti bafuna license tebalina we bakola ki? Tebalina wezija. So issues ezo points ezo ziba zeetaaga okwaddressinga okusobola okulaba nti n'abantu bano we babeera nga mubagamba nti bafune license mubateerewo we balina okujja license ezo ne procedure etegeerekeka
neto isa kwata muntu muteka atengolede eteka le mkwata muna wechinto na chikula katoloku manga chachiti ya kugambia nti amateka chikulu nyo kulaba nti gafibu wako obuta nyikiri za mantuba na wapata ina cheba manyi enye songa kukulu nyo ilai mku chintu ya tupatu nyo kuwena angatutulu wanisa zeni noba gamba ati obafuni de bagenewa kwa limu gazetted areas na hata bifobi obafuni de omuntu wabada ina kapitu wa mituwa lesatu mituwa lukumi mituwa lebili ato mgamba sasurele nitu wa milioni bili ya chifo chomu tekamu kwa gamba chiba olaba antichiri unfair so tu ino kutadiko kuloza tibabena gatuba funi ila gazetted areas zetu gamba zibaba kulela muu bifobi na chisoka bitubi gazette nzi bibaba bela muu echilala bia price chenkana wa government ya basa sulide chiche chigena maso wabena gamba ino alternative mungeri enunji ya solution so soku wako lila kaa karungu na hiyo kulama antina wabafuna obwenkanya ne bafuna batereleza ensonga yawe then ensonga hiyo nkulu nyo kulama nga tujitumbia bojamo transport sector sija na kuogela nyo kumane chenge mba njaga lukula kati nga boda boda zinga kuwe kizapo kwa kati na kati wale tu very side zeka kayunga ya boda boda ziri ku police zifundira uzimezemu na omudu oshegera neba kusanga tuli mukofo ya chagulani oba ya besije oba yani omwerekera ko bachona chona nebe kwasa oba tayine limit no oba waliyo jirina boda boda zitamula ono police stations nebi feja oja kusanga boda boda zingazia uzimeze ko no mundo nenga bananyinizo bazifuna kuloni tebaina uwe bajja sente babo amba uwimba babutono bali bazimbyewo ebenu mujabwe gyafa kati batuma nga tuchaine embere fanna bwitu kibacheza tize ngo mukolobesa ngendo kulira abachala mu Kampala district kubanga wako kulembera abachala to kulira abachala bokana yo kulembera banna Kampala muna abakulonze kubango londe bwa basajja londe bwa nabachi nabachi nabachala oyino kubanga nsongezo ziteka ku mwanjo mu ngeri ya solution being solution oriented oba action oriented si kuogera ko bwogeze ti amne nabogereddeko waze njogera nnyo mwampulide echo te kiki amala mu chakula generation tugamba solution echo era chitu tugenda okufocus singa ko okulaba emiwatu ajiriruddawa tumelenga tusobola kubera nga tukola ki bantu bachika kibogenda okuchikira mu parliament ako kuchifa cha Oman MP of course kuchifa cha Oman MP kugambe chaletewa as an affirmative action okuteka opposition inti abachala village na representation kuleta kwali kukuleta bachala okubera nga nabo babera mu bifo bino ogezako kulanga nti jiwalo gender balance nenge kitufu kiri nti Oman MP achikirira abachala na achikirira nabami era alondebwa bonna mu constituency wa mu district ya yaba yesimbiemu naye ngo omukyala era wabeerawo ensonga z'abakyala n'aba n'abaana bola zetusobola okusoosowaza naye nga tuba tuli ku national level wango mpaka parliament yenna akola emirimu gye ngaali ku national level kumanga amateeka gayita mu parliament amateeka bagayita mu parliament gaaffectinga oyo mwananchi gaaffectinga omuntu ali mu diaspora gaaffectinga mu Uganda yenna n'atali mu Kampala district sengazo mpaka ngo mukyala wa Kampala district mvotinga bwi kuteeka nensanga abantu nga bawandise mikono nange nempanika okitegeera naye nga sitegedde kiki empanikidde nga neteeke bine liyita akalulu kanga akakamu ka contributinga kukutta Uganda yonna kubanga etteeka liba lifulumye nga ligenda ku affectinga omusuubuzi aleeta ebintu bye okuva ebweru ne wabeera tali tradingira mu Kampala nga ka affectinga omuntu ali mu transport system ka affectinga omuntu aleeta ebintu okuva mu diaspora oba akolera mu diaspora ne ba investors buli omu so role ya mepa parliament eri even broader dokuba nti wali mbadde ngezaako kumenyera categories eza working gundi working environment ez'abantu ab'enjawulo different categories abakolera mu kibuga tulina issue y'abasuubuzi lekanjogere bayina ebizibu byabwe nga bwe ffe tubadde tuli mu research once tetuzza buzibu kyetu kyonna tulina tuzze kukigwamu nti tufune ku bifo batulengere we are beyond that that is why ino mpaka Kyagulanyi omulati bwe yagenda mu kifo kya MP abadde asobola okuyitamu nga kumpi yali ana opposite naye agamba no ekizibu kya Uganda mu experience yange ntono gye mmaze mu parliament tekikyali parliament wabula kya Uganda kangende kuki ku president lwane olutalo lunene era mwenna abandi emabega bino ebyokugamba tugende tulwanyise mu 7 si kukekye tuliko wabula tugenze kujjako mu 7 era mu 2021 tujja kuba tukola Uganda empya nga tutereza Uganda empya nga tuzibikira ebituli awo nawo awafa nga tutereza eggwanga so kyengezaako okukulaga kyekyo nti amateeka agakolebwa mu parliament gaffectinga buli muntu omusuubuzi aleeta ebintu okuva ebweru aba mugamba nti bw'oba olesa ebintu n'obituusa ku boda kyonna kyekiri n'obituusa okubisasula omusolo ku revenue tobijjaawo nga tokoze eki
abasobozi bagamba tibanage tewali alternative means mbade sebintu olumufunyero ni mu banka nsobola kusasula kwa substantial deposit nenge na nestunde ebintu yange mu company iruare era nenge wa sente zayo ezo alternatives zetu nyo kutunda kwa tugeze mu parliament tuina kutuna alternatives kumateka ganyigiriza abantu ngatega fegali wano tuina mateka wana agata chakola oba ganyigiriza abantu ngatika ina mugasula chiga chalimu tuina kuchusa system wekola justice system ngeri jekola mu ngatuchusa mateka gagali mu saturation ngetuga mati abantu geba kwatira ka abantu olwalero wamana kule nebo ofunuma wano owa police najja unangama you are under arrest na kutwale cha ku police tabula yo kasango kakwata ku mu penal code acting ajibikudde bulungi wachili agamba engeri jwa wado tunamu ya wade la gancho nati loku zomu sangu ila wazimanofu na umu sangu obana akugamba kukamba tutuina okugamba tutuina okunaza sistemu ya feyo tutekawa ebintu ebikola laws that work then tutuina na okuigo kumayanti ebintu ya tutuina okukola betuina kuteka mkola system za mateka agegu wankati ngomba kwa parliament tutuina okubenanga system zetu kwa sana mateka agetukola gali favorable abantu bafo kufuna justice omuntu ayinzo kugamba nti mwogera obo preaching a rule of land justice na twaze baganti mwake nyine aba sine cha proper national unity platform temugobera amateka mugenda kubera cha kulabira kochi okutereza the judicial system oba lako ba JLOS okuvuka kaza danti dala chitu chibaba branding ako si chemuli ero mwa trust chinti bwemuko ato bukulemeza nga national unity platform chemu preaching chemugenda kusigalanga mukole anti kakati buli muntu abane dembo kogera echaloza era mu police muli munne chibaita propaganda echo tetu izagana muntu ena muziba mumwa wa dembo kogera chayogera na ye at the end of the day abantu batunula ne besengejera ne bagamba nti ekitufu kye kino gobo wanda shame maende bigambo mukama byata yogedde obana wanda chagulanye bigambo ga yogedde bidala preaching a peace preaching a non-violence preaching obutavuma abantu preaching obwa seruganda n'okubeera awamu abakulu bonna badde mukulembeza abanoonyeza abalese ntaba luganda gwe n'ogamba nti oyo ayina empisa embi munnayuganda yalaba abajja kwesengejera gambe yiri naye abasajja nga kye boogera bambi ate kirala ate era kye bakola ekyo kye twogera olwaliro kye tugenda okukola va ku bino ebyabatwerimbikamu be batusindikamu mubate ekifaananyi kyaffe ekyo awo ffe twavaawo dda era tumanyi nti nebano bannayuganda abalaba bakitegeera nti people power yaffe ne national unity platform basindikamu balina ekifaananyi kye baagala okutwambaza mukoze mutyabo okubejjako ekyo kyennyini kyenkugamba nti ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kuwakitinga ng'ekizampu that is why nzeshe mmanide tosobola kunsanga nosanga nga ndi mu bikolwa ebigamba nti nti obola oba ndisaba omuntu yenna masoko abeerwa NRM ngaatudde ono kabeere kompitita wange because tulina kuacting by example ekya kompitita bo abawagizi bo babe ntwala nga abawagizi bo babe fuulu babeyita abawagizi bo balumba nnyo bakandidenti banno oba abeegwanyiza ekifo kyekimu nga Dr. Stella Nyanzi nasayo posi nene bamulumba ne bamuvuma ne bakola batya awo ogenda kubeera olinga preaching ekintu ate kitali kituufu omanyi kakati muno mu nsi ffenna tulina obuvunaanyizibwa okubeera nga tuli answerable kwebyo byetufulumya nga twogera mu kamwa kaffe tulina obuvunaanyizibwa okusengeja ebintu byetuba tugenda okwogera nga tubifulumya naddala nga tuli bakulembeza oba nga tugamba nti twagala okukulembera abantu ebiseera ebisinga waliyo abantu ffe ng'abakulembeze betusobola okukonteyininga era ne batuwuliriza naye waliyo n'abantu betutalina ku kontrol kuba si ffe twabatonda abo nabo gye bali n'agamba nti nze omuntu yenna bwakeera ku makya n'agamba nti okulya ebisiyaga tekulina buzibu oyo tayita mu maaso gange kati oyo nga tomulinako kontrol ng'ajja kunyiga lwekyo gwe oyinza okuba nga tolina busungu ku muntu oba tolina busungu ku kintu obanga tokifuddeko obanga ogambye nti tolerance kuba ffe tupulikira tolerance mupapawa politics of national reconciliation and togetherness naye si abawagizi bange abo bannayuganda abamu abamu botasobola na kumanya wa gye bakola ki gye bali tosobola kuziba bantu mumwa wabula ekikulu ekiri mu kulemeza kyetugane president Museveni na bonna abaliko tisenga olaba nga waliyo criticism kubanze nakulaba nga mati criticism mbi naye nnungi criticism bwe bakwogerako ekintu but this is provocation munyiza abawagizi ba Shamim Malende balumba anti katika kudem candidate munno criticism not criticizing no criticism kwe kuliko kama tisino sikanyiza na kyolo ensonga eno neno ekyo tukiyigamu
wali wa mtu achogera nga ulaba ina point ino gama njia kuchusa amu wendi noteleza amu ni wabela achogera nga magechuchini mpasi mtetisa na kumari ya COVID kati ya ungo mkule mezo jirao skills onga lida skills onga lida sengo mtu sengo kela kumachara wa gotambla mwino omu wagizi omu mtu omu na kukambe chigambe chikunyiza wengo mkule mezo oria kitingotia okusobola okuzamu omuntu oyamani tidaloli mukulembeza oba kuyigira kagame olaba na kwate fufu gunendi kuba kona lebonga ita una tanziriza wabula na yeto waza nangaba mukama wange manyo izo kubanga ine byakunyiza naye natereza mu nayo kasukira abantu olalo jja kasukira ine mundu akutte omuntu oyo nona amukasukide akasukide fufu guno mudamu namugamba toyina magezi utategera kubabiri ane abero mukulembeze kakati twina kuvuna izwa nafenga abakulembeze tisenga tuba tubadde mu mbeera yonna tuletera okugwako obusungu tusobola okutemiga obusungu bwaffe kitufuula ba leaders ogenda ku bridging otya gap eno kuba era because I can't fully confirm that these are your supporters kuba Facebook you can't verify into one of what we are doing nogenda bridging otya gap this bickering on social media abantu abalumba ba contenders banno okusinga da Dr. Stella Nyanzi okumalawo kuba after you now like you're struggling for one thing okuberanga like mu ingla leadership atera echo kubirinda kuberanga mu jako president Museveni nze bade chogere banga lyonna era buli wonna wenyimira nchogera era twali tushogera national unity platform ne people power tituli bantu abeddembe abataagala ambiranyi abantu abagondera kigendero kimwe chokola echo kununula egwanga lino atera nga tuchogera rumu tinaba kulembeze abayine ebikolo ebinyiziza abantu muri baddengo okubetondera okwetonda si kibi sengoza osanga waliwo ekintu ekyanyiza omuntu n'akuyisa bubi kubanga omuntu asobola okuyisa obubi naye nga alina ekintu ekyamunyiza kyewakola tekiri mu sitaani ng'omukulembeze omuntu gyokuva ino wetonda n'ogamba nti bannange kulwa kino ne kino ne kino neetonze abantu bano boolaba bawuliriza era basengeja ate basonyibwa ne bagamba olaba omuntu yeetoowaza kubanga ng'omukulembeze tulina kubeera ng'oexchanginga so kati nze obuvunaanyizibwa wange buyina kutandika nawe bukoma era mbukola naye ate naawe abalumbiddwa olina obuvunaanyizibwa ogamba wano nkoze ntya toyongeramu bwongezi muliro recent twakulaine omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu nga musisinkanye yayogeddeko naawe ku nsonga eno how you're going to man oba okumanaginga abawagizi bo mu ngeri bweti kuba munayogana yinza okwebuza yesu mwasinkanye naye kino kyabadde kimu ku agenda bimadde mwogerako ensonga yesisinkano era nga bwentula ku leadership team eya People Power ne National Unity Platform twadde twogera ensonga ezeggwanga ezigenda okugasa uganda tugira ababiri abiri mu gumu biki ebibula mu byetwetaaga okwongeramu era tutaddewo tutya enkola egenda okuyamba okukyusa obukulembeze buno mu mirembe ate n'okubeera nga tukubanga bantu abaluganda okuba nti ebintu ebiriwo byonna tebituyigula natujja kumulamwa kubeeramu nabikaring ezo so ensonga nyingi ze twayogeddeko n'endala ez'ekyama zesobola kussa kumpe wano ga biseera byakize entuufu ezinazituuse omubaka Kyagulanyi ajja zoogerako n'abantu abalala abali mu leadership ya People Power. Are you in peace so, with Dr. Stella Nyanzi? Dr. Stella Nyanzi ne mabega wano nakagenda mukomera ne kukubali mukomera ngali mukomera nzo mukubagenda ne bamuyamba ko kumusango nga ali mukomera ne ndo yawe semakade wana mabega weeks tazina na kuita onya gondi omukwano gwe musiri David bali bamusibye nga yetaga obuyambi nga basibye bano kuba kasepichi nga ali ne banabal Dr. Stella Nyanzi nakubira simulanga bashamimu goro ya papa go yamba abantu abataina muasirizi nizo okuba kontenda unayo ono nya bwa afa mpipo pote tuina buzibu uli omuntu muyamba ya doga ogena kwe simba ku kifo tachina buzibu era nengera mu koti machine msi David ne bamuwachi ne bamuwabero na avayo na abantu abalala banje so Stella Nyanzi ah sino tuna na Stella Nyanzi ngo omuntu wabula mu respecting nange olecho chakoze chi chasobodde okola ne sikanya naye ne bintu byemba sobodde kola chi byesobodde kukanya naye era yesoge yanzi jao nenga mati yes we can compete on this position na belanga mbere mabega yenga senior wa PhD tumwagala mbwa professor yo nga doctor tumwagala mbwa professor amageza ago twagala we mafuso ombaka mabidi abili mugumu twagala value ya PhD yo tujirage bana Uganda kwa na Uganda be wonya PhD yo chichi twagala kujifula ya value so we namazo kufuka mbaka parliament mabidi abili bana yogera kona yekwecho
kunsonge ndi moja kwa valuable nyo mugundi mu government yange ngondi emabega kugwango ina ori resourceful mu bintu ebimu nikesa kubaka nchitegedde ateka kati goredo oyogerera omuntu atolede yenyine yalabe ente kati ebintu onabe biri mu grass na yenyine agambo waye akaluka malega kabera mu kubaga sinza kusura we FDC na ye ekintu naye akira bage chikola ki ye kiraga kakati ekyo kimulekera ne tukirekera ne banna Uganda okola ki okwera nasa tunolira kanso Shami Malende mu bukikole gwango olukuru otunatuka 22 mu gumu parliament enzo kuba esusiza nabake bitano ekibuzo kyenjira okubuza abantu nga mwabegwanyiza ekifo ky'obabaka ba parliament mugenda ogenda ku raising ocha the quality of the debate the number is high but the quality of the debate is lacking to be on record ogenda kusitula ocho mutindo gwa debate mu lukikolo gwawo olukuru kati fe mu parliament nga Shami Malende oba fe nga ba national platform wa paper movement tuleta parliament mpya parliament yo mulebe gwa kyagulanyi parliament yekola byokufuzi mu ngeri endala etafanagana nga parliament jo ba dola ba teche exact bano ba date bakola ne tulese style mpya bana Uganda banyigirizwa je bategera parliament nga president Robert Kyagulanyi ali mu state house ogisubira kubera otya gwe kubanga fe parliament je tutunuli data tugenda kuchituukiriza okitegeera eyo parliament egenda kuba yanja olonyone kino kyokola ki kyolaba so fe tetupulaninga kugenda kulekanira mu parliament na kuba ngoma fe tugenda kuteesa nsonga ezo mu Uganda oyo wa wansi kukyusa mateeka kukola kwa gaba Uganda tugenda kubera kwa tugenda kulinga bakuita kikulongosa from the world buli kintu kyona tugenda kulongosa ku national level kubanga rolo yo mpaka parliament ya gwanga lyonanga bwe nakugambye abateka ganyigiriza abantu banyi emisoro gye kubisa biti bwa mpabisa mu kaso chenye kala okuyengeka kuli ne kipyo kuva mu gwenti banje abogera ngabwe nti naye ne baga tugenda kola kyo naye the how question mugenda chukula mutya okuchusa not just taking the opposition to NUP agalaba ababako bakatugeze 200 and above na ekikulu kya omutindo bana Uganda bafuna do they get the value for the man and the value for everything they put in into you're going to represent them njagala okulira ku kintu ekipyo kuva mu Shami Malende ngenda raising a debate over the quite of the debate through this and this anti chetulese bachita substantial politics than formal politics ekiri wakati bachita formal politics ye politics okutu somo koro ndi banenge namba da masuti nenyigira parliament banenge na today mu sitting nange kanyimukenjo gereko bagambe sayogera abantu begundi bantu ukiride ne bangaba wali ekizibu kino nilo kyogera ko mu parliament politics gwe tugenda okuleta kwa substance tugenda kwa solution oriented ku bizibu by'abantu nga be trace nga mu parliament ne tukufundira issues nokola okuchusa engeri egundi ya mateeka tugenda mu parliament kutula butuzi na kusumagira tugenda mu parliament kulinda bantu bamaleka batuloke tuduke to mpaka Kampala district awulide waliyo bebamenyende bakati aduse no tugenda mu parliament kutandikira okola from day one nti kicheche taksa kwanga already manifesto ya ferimu manifesto ya president nere myanga oman MP neba candidates sibo namana ije tusubira okoze say no ensonga zonna ezina okubeera ddala kukuza constitution paka ddala ku mateeka agafuga ebyokulonda amateeka agafuga enkola y'abantu emisolo egyetaaga okurivisinga so fe tugenda mu action packed parliament si parliament yeyogamba nti so y'okuyisagana mateeka gamanipulatinga so fe tulaba breed y'aba leaders abapya tulaba parliament empya eyina ebirowoozo ebipya etegeera abantu era ebadde etambulira mu bantu abantu abantu bezaalidde that parliament be bantu betugenda okukola ki okubeera mu parliament so you expect everything to be different kuba jukana omukulembeze ajja kuba akoze ki ajja kuba akyuse naye nekyenjagala yatera okutegeezaamu ku nsonga y'abanna Kampala era gye wayogeddeko eri ti ekibuga kino kyolaba Kampala kirimu issues nyingi naye nga issues ezisinga obungi e Kampala wano waliwo question y'aba stakeholders mu Kampala erese issue igundi nene nti baani ba stakeholders ba Kampala baani aba owninga Kampala ezimbe betulaba tubimeruka malls zetulaba baani aba owninga Kampala era ku owninga Kampala abantu bakwayiringa batya properties ezo waliwo obwenkanya mu kwakwayiringa properties leases zigabibwa zitya ezo questions zino kuba answered because wabona otereza Kampala oyina okumutegeera
no kumuri searchinga ngacho ndechi tukola no asanga those vital questions echinala oyino kumandi ne stakeholders ba Kampala ba inebizibu siku bela ati banyigirizwa nao ba inebizibu bana issues of property rates bana taxes ezili high bana bank loans bana ne interference ya above so bana challenges ne bibine bibagatta oyino ku address ka challenges za stakeholders no kumanya fairness mugabalizes no manya ta wali Uganda Commercial Bank ani na nyini yo we yatundibwa ani yajitwala awali shimoni ani ali wokati because as a question zili important ndo anayibwa ndaba zibuza olwenso nga zidi tamenyege bintu bingi then ngomala okuvao botegera challenges zabo ne successes zabo osoboka addressing challenges zabo no kumanya wajo ino kulaga okubayamba bovao oyino kulaba relationship wakati wa stakeholders ne ba tenants mu kibuga relationship ye yimiri data lwachi batena sibakaba titusa sura mu dollars where does the problem come in lwachi bakaba nti baba wali city sezili fake because asasura milioni mukaga na kwali city ya mitwala abiki chokate bonus galanga ku URA no mu business yo oyina kusasura mu soro because milioni mukaga tezili deflected into that was spending then you not ya exceptionality nyaga kumanya bills over motions we katoli muna mateka zogenda okuleta in regards to ebintu adogera ko basically aba okusinya dala abasubuzo byao kakati mu formal sector of course abali abama abamanyikidwa nja kubuza ne cha informal sector exceptional bills ti over motions shami maende singali mu parliament zosobola okuleta olabanga at least taxation or raising the tax base sako ne bintu birange misolo tejingiza banna Kampala sako ne like ne budget allocation okulaba nti priorities zitekedwa ku bintu ebyennyini banna Kampala oba n'abantu be Kampala basinga okwagala kale kisooka bano ba kati nga abasubuzi because buli sector eina bbiru gyosobola ogireetera kati bwe wagenze ku basubuzi bano basubula China banteeka ebintu mu market zaabo n'abantu bonna bapangisa mu kibuga ojja kyosooka problem esinga obukulu yeteeka eribafuga wakati wa stakeholders wa landlords na tenants liyakomawa ekizibu kyali luddawo because ulitaka olibanga tedidi iwonga abantu bakolera mu banga bakosa the general law of contract which is not binding umuntu asolo nasolo za mudola ono nakola bwatu so you need a lot of pushing working together with the other leaders and other stakeholders okulanga ensonga yeguka that is one of the things we otandikirako che nakugambe you cannot downplay the law loba ji downplaying amugwanga elita respecting amateka nkati mu 7 weno bijimu yatandika ya kulosa abantu amateka kitegali na makuru katukobe mu kitundu ekisemba yo China nange Moses wa mara program we sibe bilinchali ne muna mateka Shami Malende ngono yeyo kwa nyize ekifo kyo baka wa parliament okuchikirira baka okuchikirira abachala oba district ye Kampala ngombaka omuchala ayagala okubeera nonga ofayo ne dola okutamula ngo musajja wa mtindo ojagenda kuba quick star designers bugwande dalo kwesigo kubera nga ofuna amasuti agenja lo kubera formal and official otambenga ulimakiza dala chitofu nti oli star oba atera ogwando kubera nga oyawukana kuba lalo jabasanga ku kizimbe cha DT Kurum Street room DT116 room DT116 banji badde musame na munyo ja kubira Steven wa BOB kuno tumusamba 5 mkaga moyo mchenda mu 5 savu mu 2 emu obano tumusamba musamba 5 munana nkaga mu nya savu munana 3 katukome mu kitundu kisembayo esibe bili egenda maso wa mfaniza nyo na temu kitundu kine kisembayo echa program esibe bili awali ku mukuto gwa Facebook someko katini nyo ku baka wa mwena ncha Slaina Shami Malende nkwagaliza buwanguzi mukwano we bale tuweza mukwano pro power our power and UPOA Godfrey Iga we have the most intelligent young people in NUP Princess Salma Ndagire Shami Malende we appreciate your efforts on the ground okay Baras Barbara Evidence Pam Kawa Kayaga Luachi or to let the booze just you bring her on the show or booze okay this Kesha Nakfunye Asman Kasozi One Love Malende okay Asiat Asha Shami Malende Kampala Woman MP Come Rain Come Sunshine 2021 Tracy Malende Wafe Omu what okay
I even love the moderator. He gives her time. Exceptionality bills is enjoyable emotions. Yes, ne kugamba kuteke eri. Chidikuru, twena choyinza kola ngatolirina. Wange bintu bisinga bila biwa guided by the law. Ti bali kuobera tawali teka lili specific. Omuntu afuna loophole nali nyirira either landlord bana ali nyirira mpangisa. Pangisa wano bubizubi bwafunye mu nsonga eyo. Then a rent okubera nti abantu bayina security wawe bali. Okera kumacha ne bamwongeza rent ngebule naku 3 mwezi gugweko. Hayi ne bamwongeza mu millions of money. Nizo kwa bado sasa rabuka ndabiri ne bagamba ngebule naku 3 bagamba kati buli butano. Katika either ino kwego ba muchifo business owe manyidwa kati ebintu byo nabyo nabyo nageza ko kulaga nechira waro issue endala ku business committee ya case ya license wa KCCA nti utwebuza we twetagayo okufuna engeri gye tuchikolamu nti bana Kampala bano baba na Uganda baberanga ddala babadde bali mu Christmas break wafena tuchimanyi lwacho teka siro kuduka lyo omuntu katalala kudda kwa mu Christmas break mbobanja license yogo mwako gutandika fetuka abakope kola ya professional bodies zibawa grace period ya miezi ngebi lyo besatu okprocessing license ngo mwaka gwa katandika nti omuntu amanye ne waba afude mu Christmas break 15th oba 8th January atandi sokola aina mwezi gwa January yogo okwesotinga no gwa February amanye ti by March asasude license ojenga siro ziteka ko luvanyuma then twine kizibu basically KCCA abantu enkwata y'abantu ne enforcement yabo is very repressive yetango kutunulamu because eteka lya keseri ayita mu parliament eri gavanika keseri yekozesa okola bino bina byekola ebisinga powers zaabwe zona ziva muchi muteka lya parliament lya yista so tetu ina kola wombere gama twetaga eteke okola bati litunulwamu mu ngere side y'abantu kati so simu ngeri egamba nti ligenda kuweereza gavumenti eriko n'okuteekawo ebifo ebisasulwa ssente nyingi so ebyo byonna byonna byetaaga okutunuulirwa ensonga nyingi abasuubuza ojja batuna nti ensonga gye nagambyeko ey'emisolo osobola okiteeka nga kyekimu ku provisions eziri mu bbiru gy'olesa mu paalamenti eyokuba nti bakwebanga grace period eyokubeera nga bakola ki eyokubeera nga basasula bateeka substantial deposit ku byamaguzi ne bamalayo mpola mpola ensonga ya bank loans interest rates ziri zitya taxes ziri high kugamba okuleeta motion zezo ezigezako okutagetika interest groups ziri mu kibuga Kampala kusobola nga abantu bakola ki bayambibwa so ate olina okumanya nti waona obuweereza banna Kampala tosobola kukola weka gwe n'oba olina ebigambo 10 n'obeera olina manifesto ennungi tosobola kukola weka kati yaku example tiwumani MP Kampala district watula kati esawe nitulina ababaka 9 nyina okubanga ndaba MPs 9 kubanga nakawa bajawuddemu nibajongerako omulala nenda good ogenda kwatagana nina ba mayors batano nina ba mayors batano nina ba mayors batano aba band division yes nina political wing ya KCCA ne technical team tulina Buganda Kingdom etudde mu Kampala wakati mu district tulina rubara religious leaders abenja tulina abakulembeze ba associations ezenja ez ebibiina ebyenja oli mu kibuga charity organizations ezili mu kibuga so ekikulu kyabeno olina okusooka okumanya nti toli weka wetaaga abantu abalala okukolagana nabo relationship ogenda kwasaganya otya relationship oba enkwatagana n'abakulembeze abalala nga to ngatofudde ku bibiina byabufuzi okubeera nga mukolera banna Kampala mwenna era kyekyo lwaki ffe yaffe bagita people power nti tetwagala kukulembeza bibiina byaffe nga bano bwe babikulembeza mu paalamenti n'ewalala ne batateeseza abantu ne bateeseza ebibiina byabwe twagala kukulembeza muntu nti shamimu omuntu omukulembeze bw'aba for example nga bamulonze katugamenti kati munakawa west balonze Joel Ssenyonyi mmanyi nti babanze okulonda Joel Ssenyonyi kubaka wa parliament obu kinga katako ku respect nga balonzi ba Joel Ssenyonyi aba constituency nchikola ntya nti mu respect nga ngomo baka wabo nemanya nti ensonga ziri munakawa division bwe zibanga jeziri wa munakawa west zino kukwatibwa n'obwegendereza n'okubeera nga tuba involvinga nga mwe wa self respect twagala kuleta politics of self respect and respect for others ekyo kikulu nnyo mukulembeza oba oli mugezi otya mu bukulembeza amagezi go ne diguriizo tebikola senga oba tokoseza common sense alina okukulembera ebitabo byo mu bukulembeze kubanga osobola okubanga wasoma nyo bagamba nti omuntu yasoma nnyo naye akola nga ataasoma
Loza waleo chiulideko. Katimu leadership, common sense ya kulembera na ukua bantu wa HTM. Ogenda chikorotia. Ngo kule embeza bantu wa loba respect. Newezako. Webi service omu, tunawa na kubele la muzimu. Enkwa tajomu kutemu. E yangu ilo kubele ngo webeza bantu. Obuta, okuwa ntemu sora kukanya kubuli chintu. Na ye, wanji we musobola okutuuka na bingi we musobola okukutula sengo balaga ntu bali kogona izinga wala bakulembeza ba LC wano kubyalo bamanya abantu abatuukira ko ddala tonyoma mukulembeze toloma golimba ka parliament oyogerere no maulire obatuuka ka bamanya ensonga z'abantu abakulembeza ba association zino bonna ekikulu kuzimba rapo nabo na kuwa wakitiba buli omu level ye ya dolimba ka parliament nokuba tuli accessible bakutuuka ko ne manya musolving ensonga kibayamba nokumanya waje mwino okulaga Woma zo kuzimengkola gana wa kulembeza abenja uruba. Abanadini bakulu nyo. Kumanga wani kapa opinion leaders. Baide mitu ya soro kulaba gumunabia kufuzi biyota soro kulaba. Umukulembeza wa dini ya soro kongele chintu chimu. Nenga chikutu wala mailu nene. Ngate guenga munabia kufuzi umukulembeza wa bantu wandi bado chikula mwenye sobi. Nesu nonje nseze nja. Kaso shami mtugine koku songa za national unity platform. Yes. Nenga sina wale kachino nchimarize yo. Ntiyelo kuweleza wani na kampala obu nunji. Oino kubango manyi waje oino kulago okubayamba nebono olekana no kube ngoma no zina no vume biga bebi songovu ngatomanyi waje ogenda kugenda kubayamba omalabisera ngatomanyi mateka gakufuga kugeza ko kubayamba omalabisera oino okumanya ti wono wende kanira teka acheri kolawo era ndi bypassing zenti obandi kosesa to kuwa abantu liza kwatu chali munsi egama nti ekolera ku mateka ateju pe bisere byo gajja kuwa gakola nyo kwa chakula gajja kuba abande chi gajja kuba fuse president kakati tuba tulina kutunde songezo oyino kumanya we yatugo techimala kukaba bukabi na bantu abantu bakoyo kwabo bukabi nabo kati wenka abana abone chitegeza chi abantu bagala solution che chikufura ngo mukulembeze kubo Baba bagamba mukulembeza faka tumulinda de kakati bwo bakusanga nawo okomyo nawe no bajoin nga munene mukala muzinga ne musite bigere wansi fine obo bakasanyu obo kabidikira bawulira bulungi nayo bato solvinze chovola otuga sane bagamba ati ah twamulonda leta tugasiza nenga te bali bakwagala kati awo tu awo tukola ki awo natu batu nino kwena nga tunulawo so ensonge ezo okulu nyo poze neke jalo kusemya nga tunagenda ko nsonge edite ebizibu ebiruma banna Kampala bifaranga ne bisubira mu abana Uganda bonna era bisubwe biruma abana Uganda bali bonna bana Kampala biruma na abantu bali mu diaspora era tuino kuyiga okutesa abantu bafa bali mu diaspora nabo banage tubalete ku bodi kwana abana Uganda abantu abatali mu Uganda tobe bayisanga abatali bana Uganda ensonga ya basubuzi ne ba foreigners okwati bakolera mu mbelezi tuino kulanga tuji solving nganze ngoma ni MP ngantuse yemu kusonga jenge dokutandika kuba na jino onyereza ako ne manya ne we yakoma abasubuzi bali mu maziga nenye ensonga ekumpi yali ne tulo kutuka Ebintu byanfunira wa tubyejjemu sokwera nga tuyamba abantu baffe. National Unity Platform mbamba inzo okugamba nti inzo okubeera mu lusuubo. Wavudde ababune bagamba nti ekibiina kino engeri gye kyakyusibwamu okuvamu NURDP. Inzo okubeera nga temwakifuna mu butuufu omu mu makubo amalambulukufu. Well, okay, what lies ahead of the future of National Unity Platform? Challenges. No, kakati. Masoka kukubela na mugula nakala na UPC. Kakati atemu ni kucha kubela nti chivina chinzo kubanga. Engage chafu na leadership. No kola vicha. Nga mwaita mungeri ya manchoro. Kati echi soka. Tetu sora kugana mtu ye na mateka ga Uganda ngabwe gali sawi. Tega ina mtu ye na gwe gagana. Kwe mulugunya kuchindu. Ne wabanga ye mchamu. Gama teka gateka unenga gamba gwewo ina chiyomu nukunya genda ulo upe fainika zi complete watali ya kugana na yego gaine sawe mvanyu mwe gagambi natu mutufu yono wasi ya mutufu kati ulu mtu wa dembe okaya nila kala ya mavuli okama antika kaya nila chilo fede tuga na mtu ye na yetatumu siba kumumua mtu kaya na kuchiche muzaku mge na mkote uwa aa fe tuwa setting echa fengaba na mateka netu setting echa nchigua kulunji nyo mbalo chaba kanze bu kanze Kati choche wali mbachita kupakuka, paniki. Nti tuziza tutie chintu ya mwegore decha guwa. Ate chongela kuna ganti National Unity Platform na Popular Movement. Yongela kubeda vya amanyi. Kumanga chila ganti chiba kanze nyo. Mwishocho concentratinga ku substance. Ba concentratinga kupate. Kumanga unfortunately the bo. Baba deba ruwa badu kanye gwanga. Nga badu tunulida kupatizi.
Gavana Uganda abatali mu bina by'abafuzi abanyigirizwa polisi ezifulumizibwa balekeddwa ebweru. Kati ffe twakyusizza ebintu ffetwogera ku bwamuna Uganda ekyo kya National Unity Platform just simple yaffe yamanvuli gye tugenda okukozesa mu kalubu. Kakati bo balwanagana n'ekintu ate ne baleka ekintu ekinene okitegeera balwanagana n'ekintu kye batategeera kati bwe buzibu era tubatuwabuyi homework ffe katukole. Boga ya bakulachi. Muna Uganda. Mwana avena bagenze mkoti. Fe wetuli gotimu weli. Kaso shami. Wetuli. Abagena mkoti bagende. Fetule dokundi fenege chintu chafe. Ela ye muna Uganda taliko confusion. Ya chimanyi uli jidimambu. Tuze tuwela. Oba anjeru. Oba miofu. Oba ya buru. Ebi enjau. Oba ya gatakara. Echikuru nti manvuli kusawa ya baluti. Otikinga manvuli wali. FDC, DP, UP. Sinevi nevi ya opposition. Bidi ya bini mgumu. Luachi NUP. Ekibuzo kiddemu. Biri abiri mu gumu lwaki tetulonda FDC, Democratic Party, UPC, oebi nebiganya government ebirala. Omulundi guno lwaki Munnayuganda agwanidde okukyusa najja eri okulonda NUP nga wagambye atikinge oba agobera akabonero ka manvuli. Tetulina muntu gwe tuganye kulonda simbo ndala gy'ayagala oba ekibiina ekirala kyayagala. Naye Aka chinchu njaga kaso chidi wechiti. Nti luwacho mtu mkusala uwalieri. Luwacho mugamanti. Uwomu wa nsonga chi. Nti agwa nide kuwa National Unity Platform. Akalu. Kati echi sokera dala uwalero. Banna Uganda wana abali wano nebu elu. Bega tada. Nebega tiloma vega omu kule mbeze. Gubaita generation leader. Gubagamanti emyaka je jarimu. Nokusinzira ebintu byalimu ne Uganda singa yali etambudde nga bwe yetambula yalina okubeera pulezidenti olwaliro ekyagulanyi kubanga kitwaliwa nti Museveni yavaako 2006 awo Besigye n'afuga 2006 paka 2011 yes paka 2022 yeah this ekisanja kye kati generation ido mutuufu essaawa eno abeera mu eji ya kyagulanyi ayogera ebintu abantu bye bategerera ebigenda mu eji yaabwe kati bannayuganda beegatira ddala emabegawe mu People Power Movement. Ikubaya wala ganti tuli inclusive tuli etako limutu. Kakati National Unity Platform ya ungali go veiko. Egendo ku implementinga everyone People Power Movement. Owa eja okusolvinga ensonga confusion ebadde ebuzi baba na Uganda na ekibuzo ekyokuga mati banange ba change seekers abatambulya mugendo under Kyagulanyi generation tugenda bategerera ku ki Kyagulanyi abagamba nti bwemba mwagala okutegera ba change seekers manvuli because if a revolution yetu gena 2022 mugumu si yakulembeza bibina nti owa kisumbuza afunye banji owa DP afunye banji owa gundi afunye bati nene yupi afunye ki no Chaba na Uganda. Chovola wafede tu ina kuzibu kugamanti. Omutu yena asobola kujira kumanvuli. Na wafede angafude mchifechi. Kuwanga fende National Platform. Kola angali goveiko. Gendo kule kama nika ntisimba ifana gana yeno. Jetu gendo kula chi. Jetu gendo kutambule kwa. So to solve that confusion. Oli wa dembe guo kule merayo. Noko sasa simbe iyo. Na ye chukumu timu na Uganda uli asemba yo wamansi mkatanga ya gale nchuka chuka uwa boda boda gubasikila boda yo uli yo mtu atamanyina kusoma anatege nanti wanawenti kinge chusumutu wanawenti kinge nkumbi wanawenti kanguni bebewe noze nga kuliko na bayi independent sabake no kuwanga bayi na nemi pira muna Uganda ya gala kusolvinga confusion kati mbobiwe no kuwati mkule embeze na mayati tuino kusolvinga equation yeyo na agama nchi haa National Platform weje ne timu yonayi nangabwe kule mbeda People Power Movement tukwe National Platform tufune simbo ya manvule chuchesoka to solve the confusion era generation leader yu asa njikuwa ne nobu kule mbe zobu pia tuletomu kule mbe zobu enja ulo substantial politics politics okuchikila wana Uganda chibagala so sebina vya fechibagala chobola wana wanguze vinji National Platform erirudawa constitution ziri mbeka ya chuka di tuba gamba timuna hatu sonyiwa. Tetugenda kuzanya politics nga mumumanyi kubanga enkola za muzemba de kuzanya nga semata ka kaso la semata ka wa National Unity wa NUP jali abantu bachite mbawa lakba member bazo byonna byonna era abantu abagenzeyo ababira bo babimanyi era ne information obajija bamanyiwo na yefe enkola ya fe National Unity Platform eri covert si tetugenda kuzanya bya kufuzi nga bano bibagala tubizanya kaso semata ka wa NUP ayogera cha kulonda aba kulembeze mu NUP. Ensonga eyo nga bwekugambye tulina covert style tetugenda kuogera bintu byaffe kubanga tetugenda kuzanya politics mu ngeri bano gye badde bamuzanyamu kubanga eyo yonyini gye bagala otutwala
naye tuli bagezi twababuuka mwekyo tetugenda kuwabula abantu abali mu nation bwe bayagala okumanya information ku national inter platform yonna ngaokwate ekkubo ogende wadi ogenda ofune kadi ya ogenda kulaba tagenda kujja ku kitebe kya NUP njagala agenda ku website that buli kimu kiri ku website afune information yes buli kimu gyekiri afune information in a good faith yes in case omuntu ali indisciplined mu kibiina kya NUP processes internal processes zonna mwezili atwatu zi implementing by the way name abega simateka lwa simaga mugamba bantu kumbe wapata ku NU kubanga kubanga tuchimanya bulungi eno regime ngeri je badde kwa mje frustrating zamba nabo nabo nabana fa badde opposition ebaga na nebamale emyaka abiri mu chinga banonya mu chifo chimuga chibalemye olwenkola yabwe yobufuzi kakati tugenda kuzanya yo style na yefe tukaba chimtu liligo a questioning legality ya chintu cha fegwe genda mu court ogameze nopa NUP kubanga sitegera constitution yawe hautukujire win oba oboyagala in good faith jangu ku offices obagera ku website o downloading ofune information in good faith nga member so constitution wasamataka kwali kubo mshitegede eso zonna zonne songa jezili ne ku offices buli wamu go bifuna na yebine byokudda wano tunti abantu balinganga bafuse bambega ba mu 70 bagala tuyambe ku mu 70 muulire bintu byaffe ku mpeo ngali eri kyara tugenda kukikola kubanga tetwagala ku failinga twagala kubera nga tutuukiriza ate tumanyi system ze kubanga twazi soma tumanyi we tugenda ku mobile pass nacho bala afi bagenda tuke angalia mu state house 2 abiri mugumu era bagenda kwata ku mutwe ngalo lagu kuteko nga national inter platform ebachi eba launched so bigenda kuba bya surprise obukulemeze uloza from nowhere abantu bekange we anti abantu bagamba debate anti banalangirwa banakola ki kagati fe system twajima da tumane wetu gendo kutuka mu state house kiche muleso kwa ukana ku FDC as a claiming atakaruka bakaze kabibwa biri gumu biri mukaga biri 10 na gumu biri 10 na mukaga national unity platform kipya chemuleso maninga the elections okulabanti echo chenyini echo chitereye echi soka fe echi sokera dala echo chenyini twenkarejinze abantu ndoza nawo kiraba abatabadde mbya bufuzo bingira nokwewambisa nokufuna adagamo tunokumanya value ya vote emabega ko banafa bazenga bagamba abantu ndi akalula genda ne baba mala mu amanyi fecho tukoze opposite era wao nga banji basigadde bakimokinga naye kikoze tremendous contribution ya manyo kubanti abavubuka n'abantu bonna batabadde mbya bufuzi bonna ba participants kati bategera nti kyekitegeeza okubera ngo inaka luku mungalo ekyo tukikoze kyanja wulu ekyo kubiri system ya fesi ya kulangirira tyenja njakera kumacha nsimbule wano ngende wano system ya feri covert elimu surprises nenga te ya mateka twali msango nako bali batropia mu court ne batu singa baji wabye najo naji ba dismissed lwenso katukole mtu yafanga bili smart nenga bili unusual so style ye ndaje tukose yokubera unusual kumanga twasoma tubasomeddeko ne tusoma ne system oni ngeri jabadde abantu pretinga mune tuba tutugenda kutambula ntambula yabwe yadde tuwa we kitibwa era amagezi gabwe tegasitegava ugasigala obagezi okitegera naye tugamba tufe tukyusizamu okitegera kubanga generation ya fentegera yayo ndala enkola ndala enkola ya digital system ndala abano balaba no kunyigirizwa kwanja wu kubanga abana abamu bannaffe baliko ne bali okitegera fe tulingona ya government bwana bwambata tuvudde liko balatu bebatuose batumanyiti oyo shamimu yasoma na malomo limo mimi mnajimugula nabona kwano nako ategere embera jempita bwana ngena mpole meto kunchikira ngo muchala aja kutegere embera jempita mu ayinzo kwata linyangana kunyonyi genda kulaya simu mutima mubi nenga yeta sura kwa fodinga ayinzo kwanga tayongera ngo kusoma masters wa PhD oba bidala naye aja kutegere embera kwanga abadde ona appreciate nga system ya Uganda nenkola akuli demo lilimbera yonna so ategera bulungi omuntu so mu national inter platform tupaletira abakulembeze abakuze namwe abatambudde yes mimi na ground chichete nyinyola confidence what explains your confidence okugamba ati national unity platform bili abili mugumu mugenda mu state house people power movement tugenda mu state house bili abili national inter platform manvuli tugenda mu state house chichete nyinyola confidence ekisokera ddala kubanga tulimanyi gabantu ata abantu tubanyonyo damanyi gabwe ne bagategeera ne be preparing bali ready okuvoting bali ready okumakalu bali ready okubera nga state house eyingirwamu tuina avenues endala ezigenda okuyingira state house ze tutayinja kumpa ofeze tumanyi nga ziri clear cut okitegeera so ekintu kyaffe
tu kwa gaba tutambulide kumanyi gabantu kumanga tali chintu kyabugaga gabantu basinga sente basinga emanya basinga bitabo amanyi gabantu you are the we are the voice of the people singa amanyi gabantu gaba disappointing ane tujja bili abili mugunga president nga Dr. Kano Kizza Besigye, and let it be on record, Ndoza, are you recognized for the efforts that are from 2001? Era gabadde manyi g'abantu. Kuluno bwe gaba disappointing nga namwe ne mugenda the same way. Kyanyalo kye mugenda okola the alternative. So the truly negative. Kubanga kye tukoze, tuyigidde ku abo, n'oyo yennyini omukulu gw'oyogedde. Tubayigiddeko. Netupa no beating a chivas zero corona to cover fish 20. And I mean, you give a club boy over the back of the street to gain the call. Nanga to gain that gain. I tell Mwangu, Mwana what to. Sina Mundu. Ah, Ned, and then Nicha Gomor doing a chin in your unity. Fetu gain again a most status that took 10 months. I let to gain a kujing in a bidia vimugum. No one can be specific to jing. Tetuli negative, come back at first sitting as you do that to Chima to let you pack and go to say. Tetusola Puchiga, Vamos 7 Nikat in a van to the south. And so Kachiko Chaka Parliament, Sungon Parliament, Kiwanya Gadok to Lakedan Songash. Oh, Mani Parliament and the Movie Chico, yes, Tetu said to know the Danyoze Buchiko. Then to know the mandatory is on back of Parliament generally. No, of course, we must have entitled to better catch. The Konaka Chico Kotaka also calculate a quite critical representative views is avant to Beba County's Committee or Jacoba, wherever I go, Jacoba Kwanga and Yama take and take the systems that work to some more judicial system. Zona to Zina manifesto ya president in a national platform. So I will all by feeding on your Kwanga professionally young. Mushagera, Nanga Chkum leadership, Sibitabo, you were summer. Wabula ekikulu kumanya tu osoro ku representing eche chikutuzizao mwenga mwena mateka wawe taga amendment musema teka singoli mu parliament sema teka mwenje bieta guo kuchusa sina constitution yoka olede tuino kuza term limits tuino kuza age limit tuina okole mintu bietaka tuino kendeza constitution yeta binanga mugugu tuino okole mintu yabidi tuagala constitution ya Uganda ngabantu bajitegera ngeri brief and on point nga n'omwana omutasobola kugiyimba mu mutwe tulina okugikyusa mu nnimi ebyonna tulina okubikola tulina sina constitution yoka omala kuba constitution ojja ku mateeka gano amala ganyigiriza abantu Uganda akuwulire mu in terms of laws yakutandikira ku zero okutereeza tujjemu ebikyetaagisa tulekemu ebyetaagisa tusubstitute nga biri practical kubanga ebimu byakolebwanga bikadde ennyo katika tebikyakola twetaaga okubijjamu nituteekamu ebipya Echo chikulu nyo okubera nga tukitunuulira ng'ovudde ku issues ateza governance endala zetu tugenda okukyusa mu systems ezokukolebwa so ebyo byonna byetaaga okukyusa tugenda kuzimba Uganda from zero ebirengeta etakolangako okubanga bano kye bali basinga okubeera abalungi mu kyo ffe twakizuula ne tukinoonyereza kyali kyakuba nti baalwana okulaba nti nno ensonga ekwata kugamba nti tuleta do constitution ya batu 95 katina tali kakwatibwa kwatibwamu ekyo bali bakikoze successfully then necho gamati bata do stability mukusoka eyo gamati tulan second level tusumbuwa stability eno kuziba institutions awo bali bakoma era bisanja babwe bali bikoma kati senga bavira mwawo Kiza besi jena kwata mubiri mukaga na empowering institutions nakola kubwavu nakola kucho sasa mwe ndo corruption te wandi bilali na yeba ayingirira omulembo ogutali gwabo kakati ne babanga ekyabwe skill yabwe inawe yaliye kuma mu nsiko ne mukusetting ebyokulwanyisa ebyozimba maje kola kino oba inawo skill kata obali bakoma ne bane gabaga kuwasani besi kati besi jabadaga kuwasa kyagulanyi nga naye akoze employment wiki kati bagwe lina yingira mu style empya eyabavubuka okwongera mu amanya te wabaisi wakoze ki yori egwanga lye twagala naye tugamba bannaffe bonna nti obukulembeze si mulimu politics is not a job politics is a service tubegayirira nga wetu stinginga Museveni nti aveeyo naffe ffenna ku levels kwe tuli wetunda woli wakamala ebisanja bimeka kubanga naye buli bwolemera mu kifo ozingamya enkulaakulana yawa yomu kitundu kyo n'abakulumeza abandi budde mu kitundu kyo oluvannyuma bafuuke ba president simaso kati kyagulanyi wano omulemesa okubeera nga omulekera abakulembeze bagenda okulekawo nga baze okusatuka ekisanja kyekimu oba bibiri ani omulala naddawo nga balina mulemedde bifo byabakapament n'ebyabameeya tula ku mmeeza nga munoonya singo oba joint candidat kuba president ne basalawo nti atist tuweereze omuntu omulala atali Robert Kyagulanyi Ssentamu nga National Unity Platform what next Ndiba nga basanga Kyagulanyi mwali mu meeting. Nze chairman round table nenga joint candidate balonze mulala siru bachagwe. Kirungi nga bwo kyogedde. Bobo ene face ya people power.
mu Uganda ne mu diaspora GHH2 bwabera nga batudde mu round table nga bo ne chikanyizwa ko bonna ababera bakulembesa bakikiride banna Uganda bali oppressed abali ibweru kibaba bakanyiza ko kibanga joint position giba fulumye nayo egwanga likiba kirindi dogenda nacho okitegera so nange shabi munzani akweshone nga chagula nchi agreement ya denza face ya power ya face yensi yonna naye nsazeewo ndi babega wono nzali okuchikweshoninga nga face ya people power naye abanna Uganda banyigirizwa ibweru ne mu Uganda ayogedde Church for Bobby Wine Wenjau, who are Kulembeza, our opposition, our deal. Binji, it is so Kangabo and Kugambi, Emiaka generation leader. But no one only a token of Mosu, Kujawakuza or Shamim, nay generation leader, Waka Tiarico, Yem Echila Yem Kulembeze, Avant to go as to the Gobere, the Nebakuzanga Bamulaba, the Chokovi, Chechumkubio, a generation leader, Chechumu, Umkulebeza, Omulembe, the Chokovi. Ekyokubiri bera mwekuliza mu ngalo zaabwe nga bwaba Shamim bamulabye ngaali bwati n'ajavula bamanyi nti abategeera ekyokusatu bw'aba ayogera tayogerera desires ze oba kibiina kye wabula ayogera Uganda yonna ewamu eri inclusive nga tayawudde yawuddemu banne bonna bakulembeze mu bibiina eby'enjawulo tayawudde mu bantu batali bannabyabufuzi tayawuddemu bonna n'abantu abaleeta on board ekirala Niso nina songa ngachi kumiza soro kwa kubobwe nero akubanga shene tero kugwa si sora ziga nero alojja kumpa shonga echo choka chenzeko 100 reasons and I have actually I'm about to release a book on it 100 reasons why mukisera kino ye candidate ali best okubera nga ya kulembera Uganda nenga ebyo byonna byonna biba byongera kukulaga ndi sibula bana Uganda ne bana Kampala bade bakula bo bampere ne songa lwachi bagwanide oba enchuka chuka kije bayino kulubirira mu Uganda yenje Yes, bana Kampala never na Uganda mwe nabali ko mwino tuino kumanya tufena mu Uganda tuli mu buzibu kati. Ekikunyigiriza gwali e Kampala kinyigiza le koboko nali mu diaspora. So che twetaga mu 2022 mugumu ko kulonda abakulembeza abensa, abakulembeza abalumira bana Uganda, abakulembeza abagenda okola politics so we bikolwa achusa kubula mu gogwa woli embera mu okolera. So so bukulembeze just to boku ogera ko obwogeze. Obwe bukulembeze bwe tulese nga National Unity Platform, nga People Power Movement, bwendese nga Shamim Malende ngo mbako mu kyalo wa Kampala District. Tulese obukulembeze obwa substantial politics than formal politics. Twagala kuchusa mindsets. Echo choba dogamba nti abakulembeze bajja atete badda muffe abakulembeze baba balimba ba politicians tuze kuchusa mindsets tukulage nti ebintu bisoro kubera ebyenjawulo era tutandikidde nga tukola nga example kyovola ffe mu People Power National Unity Platform tugamba nti gwalina skill gyolina gikozesa okuyamba oyo atalina gwalina kyosobola okuwa omuntu atalina mwasirizi kimuwe gwalina education gikozese okuyamba abantu soso okubaduulira so kye tugamba ekyo ti we are acting by example ampo era kye kigenda okubeera nga kitufuula ab'enjawulo okubeera nga tuleta generation new generation leadership tugenda kuleta obukulembeze oba okuva ku bukulembeze nga sikulemera mu bifo ku levels zonna tuleta obukulembeze obusamu abalala ekitiibwa n'obukulembeze obuli inclusive obutasosola oyo yasoma n'atasoma omumpi n'omwavu omukyala n'omusajja mulonde Shamim Malende for woman MP Kampala londa Bob Wine ku president wa Uganda 2022 mugumu atera mukumenda ga muntu mugende mulonde olunaku lulirwe nyini olutuufu neyanza neyanzege Staff na management ya Delta TV nzikiriza mberenga ngreeting a team Shamim Malende mwena aba family yange ya Malende Abbas Nsubuga muganda wange mwe muli ochimenti mwena kwe muli Dr. Kalisa mukadde wange amuzata nno kuba tena Sheikh Mukuru mwena kwe muli nchibanyi bulungi nyo mwe bale nyo Sheikh Miso okunkuza ne bakadde bange Jamal Ahmed Sebuta Malende Ali Sekabembe sijja kusukka kawo ne pyo pa family mukama wange Robert Chagulanyi Center mune First Lady Babi Itungo Chagulanyi mwena mwe bale nyo kuwa bana Uganda ekifananyi ekyokula bitaka ekirungi no ku inspiring other youth eyo nayo nsonga nkulu lwaki bagwanya eno kubanga essaawa eno ya kulembera Uganda mu 2022 mugumu bwa mbere yanza nnyo mwena babadde ku program esebi ye Council Shamim Malende ye gwanyiza kati entebe y'obubaka bwa parliament naye ng'akiikirira abakyala oba ekifo ky'obukyala ky'abakyala ku mu Kampala district ensonga zizudde tujja kubeera nga tongera okuleeta abantu ab'enjawulo mu esebi yonna of course 2022 mugumu twagala okuteeka abakulembeze si ku nninga wabula ku minzaani okwongera okutegeera gwe nga muna Uganda agenda okubeera ng'akolawo okusalawo okugwanidde okukwebwa sebateeka that is chapter 5 I guess chapter 5 of the constitution okubeera ne right yo okulonda oba okukyusa obukulembeze so tugenda kubeera nga tetukusalirawo wabula mu byebogera
mubintu byenja webageno kwera ngabakola nayo kenyi no kolo kusala okugwanide DT building ko jokugenda ku room DT 116 ku room street ojo sanga aba quick star designers bebanyama zibate kama esinjo so kwera ngokubira Bob Steven ku notu musangu 5 kaga mwemu chenda mu 5 sangu mu BDM then notu musangu 5 chinana mukaga na musangu chinana musatu nao kwera ngate ufana na oba obeya dalu msajja ali fomo wali ali ofisha ate msajja atamla no mwe mtude mtu kwatagano na ku rwencha mu program SB ne kumacha nda kwera ati na watu abenja olone mauli ya masuku mu week tujimareko tele bunyokoze ne uya mdaula ku kamera kamoga ali bisa wange kuzino abera bubinyo nms ne pip chuoma mu control room ne Ivan B smart atakumira mpera abakumire wangala saba sajja kabaka.